Narongo na mitala Maria yazowano kushitebe chafe cha Vision Group na abalongo be. Baate sete so kugenda mchivuru cha abalongo chi Twins Festival chokubera mchisawe na mbole kusande. Na mitalo mtuzo weka mochanyo nyode. Weya uli ranga azada abalongo bano. Elana asekere la baba tuwalange chitagasa. Neno sango omuntu nga taku manjineka saku uli nanti Narongo. HT wa chakuwa. Aba kulabanga gwe ngolinga mama amuzalira ddala. Abalongo be basinze kwesunga kuyimbiramu kubannabwe mu kivulu kino. Ndi dansa ate ndi muyimbi mulungi. Ranga nginda tandiko kuyimba abasinga balongo mbasaba mumpagire. Ne Narongo na muyanja Sofia omutuze we Kasenge. Aze na abalongo be kukitebe kyaffe kuli babirye Maria. Ne Nakata Anita nga ekivulu ky'abalongo eky'omwaka guno bakyesunze. Obo ina Narongo oba tolina. Ngabiri mutano abana mubalete nambole. Narongo nanchinga Shadia ne Namirembe Christine nabo baze wano ku kitebe kya fame ngabesu nge kivulu kya balongo eky'omwaka guno baze n'abaana babwe Nakato Goretti ne babirye Gloria abali n'ekitone eky'okuzina era besuza okuwangula bannaabwe. Mugenda kola kimu kuzina muzina kayimba nkutudde Nkola bannaalongo mwenna basaalongo muleeta abalongo mu kivulu kyabwe. Omusasi waffe atuuseko ne ku ssomero lya Mwaguza Education Center erisangibwa ematuga ng'eno waliyo emigogo gy'abalongo 10 wabula we tutuukiddeyo nga waliwo 3 bano balabiddwa nga bali ne bazadde baabwe ne bategeeza bye beesunze mu kivulu eky'omwaka guno naddala okuzannya ne balongo bannaabwe ssaako Bouncing Castles. Nebazabukedde okututegekera kivulu ky'abalongo. Nebazabukedde okutuleetera ekivulu ky'abalongo. Era nsaba abazadde bonna bannaalongo ne basaalongo bonna abalyeyo baleete abalongo. Nange nga Narongo neegomba okugendayo okukona abaana bange bano waswanekato. Kubiriza abazadde bonna abamuwaguza Education Center n'abaana bonna tufena tugere Nambole. Ebyo nga biri bityo omuyimbi Gravity omutujwa ayanjudde enteekateeka z'ekivulu kye kyatuumye ekyakuzaala ky'ekirukute ekigenda okubeera ku Cricket Oval nga 2021 omwezi ogujja. Abitegeezezza bannamawulire ku kitebe kyaffe ng'abadde awerekeddwako abatadde ensimbi mu kivulu kino okuli aba Uganda Breweries n'aba Humble Management ng'ategeezezza nti ekivulu eky'omulundi guno kya njawulo. Agamba mu ngeri ey'enjawulo n'abaana abato baabalowoozezzaako nga mu biseera eby'okumakya bagenda kusooka kubasanyusa n'ebyokuzanyisa nga Bouncing Castles n'ebisanyusa ebirala bingi byakubeerayo. Bajje walina kubeerawo Bouncing Castle, face painting n'abayimbi abato nga olaba Fresh Kid ne Budogo obulaleera. Yamani mugenda kujja busoke bubakyamule muko. Agamba abaana bannamukisa baakuwangula fizi okumala omwaka mulamba. Kasabira student nga asoma nga naye byanjigiriza. Si bya kuyimba si bya ki tetuziwa taata tetuziwa mama tetuziwa direct mwana. Solomon Xavier wa Humble Management alambulude ku nteekateeka z'ekivulu kino n'ekitunzi wa Uganda Breweries Brian Serwigo asimye Gravity olw'ekwe kumira waggulu. Gravity ajja kubaawo emisana kusawa musambu nga agabira abantu emicyomo n'ebyokunywa ebyenjawulo ezaba sponsor baffe. Ate school fees ezisooka tugenda tanka school fees omuwanguzi wa school fees asooka tugitujja munga bila school fees kusawa nga musanvu eze misana. Nga waneya ma last year, finga belaga, we shall always support you. Ekivulu kino kya kubeera ku Cricket Oval omwezi ogujja nga 2021 ng'okuyingira kujja kuba kwa mutwalo n'emitwalo 3. Nze Ismail Nsubuga ne Godfrey Katongole ku Rabukede TV. Osanga n'owekyenda nga kyakukuta emyaka gyamwekaana dakota kota na yalemedde gaza n'ayagala wuuta.